Leo katono nampala wa NRM Justin Kaswell Mumba yalangira nga bakabaka bondoka NRM abali mu parliament bagenda okuddamu okusisinkana guno gwe mulundi ogwokusatu nga bano basisinkana kumpi mu bbanga lya ssabbiiti emu yokka. Kitegeezeddwa nti ensisinkana eno eyaleero egendereddwa mu kutuusa ku ngeri y'okwongera okunyweza ekibiina. Abaka era tutegeezeddwa nga bwe bagenda okuweebwa obuvunaanyizibwa naddala mu byalo olw'okugatta n'okunyweza ekibiina naddala eri abo abadde bakiseketerera. Akafubo ka leero mu maka g'obwa pulezidenti Entebbe ketabiddwamu n'abo abawangula mu kulonda kwa 2011. Twogeddeko n'ababaka bano nga tebannasitula kugenda Ntebe ne batutegeeza nti akamyufu k'ekibiina kalina okubeeramu obwerufu era nga bagamba nti ssaabawandiisi w'ekibiina Maama Mbabazi yeyaviirako emivuyo mu kulonda okwaggwa. Ayali akwata ku ebyo bw'oba incaji wa pate gw'ovaako omuvuyo kati twogera ani yeyali incaji? Maama Mbabazi yeyali incaji, yeyali SG. Yeyaleeta omuvuyo senga yali ngali nkontro ebyo mbyo tegyandibaddewo. Abalala bagamba nti ekibiina tekirambikiddwa bulungi wansi so nga abakozi batono era n'enkala z'abalonzi mu kibiina zirina okuterezebwa. Updating register then mutumala okwa updating register then kiba kituyambako okumanya bammemba bagenda okulonda abo. Eyali eyeekwatiramu ddala kugamba si yennyini eyali ku kulondesa wabula abaakola omuvuyo be bennyini abaali mu kulondesa. Waliwo abaka bagamba nti ekibiina kisana kifule kive omuntu okwesimbawo ku lulwe olw'okuba awanguddwa mu kamyufu. Gamba nti omuntu akkirizibwa okwesimbawo wadde wa kibiina wadde si wa kibiina. Ate ekyabantu kiboga nti nno nze independent naye ndi wa NRM. Ekyo tekiriyo. Bwe ba independent. There is nothing ti ndi independent ndi wa NRM. Ate ne president bino byagaana nabyo maaso n'alonda omuntu abadde independent n'amu obwa minisita. Kati kisigala ng'abantu kibagamba eri mu kyalo nga ati onebwe tunaamulonda nga independent ndaba wa NRM. Kati kumbi kugenda kuwera mwezi mulamba ng'ekibiina kya NRM kyaniko obuzina bwakyo mu lujjudde olw'ebigambibwa nti Mbabazi abadde ateekateeka kwesimba kwa pulezidenti mu 2016 wadde ng'avuddeyo enfunda nnyingi n'akyegaana.